program twejanjabe nga bwe nabagambye omwezi ogwokusatu tuli bataka ku kizinga ekyekalangala naye nga tuli mu ssaza eryesese era nga Ssaabasajja Kabaka Magulunnyondo baffe yasiima n'awa omwami ono we tuli mu ofiisi ye n'amuwa obukulu obw'okubanga amukulembererako essaza lino eryesese. Tuli bamukisa nti bamuwa obukulu obwo ate era tuli bamukisa nti tuweereddwa chance nitubeera nga tulina omwami ono gwe bayita Kweba abadde takimanyi nti omukulembeze akulembererako kabaka essaza eryesese abadde tamanyi linnya lye oba kitiibwa kye kye bamuyita Kweba. So tuweereddwa omukisa nga program twejjanjabe nga Terefayina tuli naye agenda kuba naye ng'ate atubuulira essaza lino liritya abantu n'abaami n'abazaana ba Ssaabasajja bali batya. Abaami n'abakyala ba Ssaabasajja byonna gye muli nina omukisa nange okuba nti gwe mundi gwange gwolya ogusoose okulabikako ku Terefayina ya Ssaabasajja. Nebaza Katonda nti nina abagenyi mu ofiisi eno eri ku ssaza eri mu mbuga ya Kweba. Nange nabasinkanye nga bazze mu programu zaabwe ez'enjawulo. Program twejanjabe. Okay. Naye njagala okusooka okubategeeza nti amanya gange nze Archpriest Christopher Walusimbi Sebisubi ne musajja Nedira Fombe bamaama banzaala bankima kale buli aliyo nga wankima omwoyo gwange gufukamidde okumubuuzaako. Naye essaza lino ffenna bwe tukimanyi nti lyetooloddwa amazzi. Naye essaza lino lirina ebizinga ebifuula essaza bingi 84. Ebizinga 62 kwe kuli abantu. So oyinza okukirowoozaako n'obwegendeza nekyefunyingirizaako nti obuzibu bunene nnyo ebizinga bino okubikolamu emirimu egyetaagisa nga Ssaabasajja bw'ayagala tukole. Naye bulijjo nga bwe tugamba era nga tukkiriza nti ebizibu tebitulobera kubaako kyetukola kubanga ensi yejjudde ebizibu ebyenjawulo. So tulina kwamanga bizibu bino okulaba nti tukola emirimu egiyamba abantu mu Buganda ne Uganda ku lwa Ssaabasajja. So nina okwebaza Katonda nze ng'omukulembeze mu biti by'endimu ebibiri ebinene ndifaaza ate nga ndi wassaza. Era nebaza Katonda nti mu Buganda nataddewo ekyafaayo kitabangawo nti nze omukulembeze asoose okubeera ow'essaza ate nga ndifaaza tekibanga mu Buganda. Olwekyo abantu b'essese ekyo nakyo ne bwe ndiba nvuddewo kisigala mu biki mu byafaayo by'eggwanga lino Buganda. Sikyakwewaaniramu naye nalabirawo nga kizibwe kiti. So Ssaabasajja bw'asiima tobaako kyowakanya. Essaza lino nga batugambye lirina ebizibu ebyenjawulo naddala mu ntambula communication nti lya bbeeyi okulikoleramu emirimu. Katugambe bw'obanga ova ku kizinga ekimugamba nze bwenzito en ofiisi eno Mwendi bwemanziza okukola emirimu ate nsula ku kizinga kirala balina okunoonya akaata akandeeta nzijeko mu ofiisi nazeggula ate kati nina okuddayo enkya ate nina ofiisi yenina okubeeramu yekyaki ku Saturday ne Sunday. Kati wekanga nga entambula eri very expensive. Kankuwa ekyokulabirako nti singa amafuta genkozesa okuva ebukasa okujja wano n'okuddayo nenga kuwanga ova Kampala ogenda Masaka oyinza ogakozesa ewiiki. So n'olwekyo oyinza obutakirowoozaako ng'ensonga naye kireetera emirimu okubeera emizito emikalubo ate nga buli lwokola ebyo kawansi mu nsaawo y'obukole sigamba nti neemulugunya naye gemazima. So n'olwekyo bwetubanga tutunuulira ebintu nga tugeraageranya engeri gyebikolebwamu wa tubeere beegendereza nnyo okubiwa obubonero. Oyinza okumba obubonero obusemba naye nga waliwo byotegeza eki. So n'olwekyo
bwe tubanga tunoonya enkulaakulana, bwe tubanga tunoonya kugenda mu maaso, tutunulire nnyo ebizibu biki ebiri mu kitundu gwoti n'ennono yaabyo nakiki kye tuyinza okubikwataganya okubituusa ku ntambula y'emitoko birina okutambula ku mulembe guno. Otherwise tulina okwebaza Katonda nti tulye era twagaleyo. Nze mbadde mu Busese kuva lwe banza kati ntuuse mu myaka egigamba nti awo mu sente z'obukadde naye tulina ndi musanyufu okubeera eno kubanga abazungu era bagamba nti always home is better. Ate nze nina enzikiriza nga kabona nti awatali mukyala tewali kintu kikolebwa kituufu. So era nina enzikiriza egamba nti obunonefu bw'eggwanga nobubanga bwe buli buva ku mukyala nga maama, kubanga mmwe muteekateeka abaana baffe. Era nkubira omulanga abamaama temwogerera bigambo binene eri baana bemuzaala, kubanga kyogamba omwana wo gwozadde biki tigwegimana gwoli baki onesi oligiraba obanga omukomekeza kyagenda okuba mu nsi, kubanga oli next to God. Mugwe Mukama Katonda mwayita okuteeka omwana awo. Era nze mbagamba abakyala nti buli lw'okuzaala omwana oba ofunye olubuto ng'ali nalye mu lubuto, yogera naye ng'akyali muki, kwata olubuto oluweweete oga mwana wange bino gwe bw'ojja mu nsi tokiranga ki tebikola, ajja kubiwulira. Ne bw'oba omuyonsa baako ebigambo byeyogera biyite mu mabeere bigende mu ki, mu mwana oyo omwana ajja kuba wange. Ne bw'oyonsa nga mulawankanaani obutunulira abasajja bayitawa, excuse me, tetulina ggwanga no. So n'olwekyo nze nja kwesiba ku bakyala babere mikwano gyange egyensa tulabe bwe tujjayo abaana baffe onobalobaliza, naye okubajjayo ne bwe libagwanga lyonna tujja kuyita mu bakyala kubaffe biyitibwa embiiri. Nze ndabanga bwe ndaba. So njagala ensi etu egatteko nange nengatteko nga tukola ekyo, tubulule ensi, tulekerawo okubuuka amacco. Amacco kitegeeza mu luzungu tulina bakita hope step and jump. Gwe nongamba nze nabuuse ate nga waliwo otalinnye mu nkulaakulana ekyo kikyamu. Yeah, we go step by step. Step by step, but not so step and jump. Sanyuse okubasinkana aba BBS Telefayina mu programu eno Twejjanjabe. Amanya n'eddoboozi nze Ibrahim Senyoga era nga nze ntwala ekitongole kya Red Cross e Kalangala. Era wano we muli Kalangala. Yes. Tutandikire ku Red Cross. Red Cross in Kalangala. Mulimu ki ekyamanyi kye musimbyeko nnyo essira? Red Cross tukola ebintu bingi nnyo e Kalangala. Okugeza tudduukirira ab'ebibamba, tuli mu kukubiriza abantu n'okukunga abantu okugaba omusaayi, tuli mu kuwa abantu amagezi ku bikwatagana n'akawuka ka mukenenya, ate nga era tusomesa n'abavubuka okwewala kimwandiise youth friendly services, nti omuvubuka asobola okuyita mu mbeera ey'omukwano n'afuna obujjanjabi. Lwaki tukyogera bwe tutyo nti bw'otunuulira mu programu zonna eza gavumenti omuvubuka tewali amulina, yasigala awo. Maama atya okubulya omwana asuumuseemu kyekimukwatako, taata atya okubulya omwana omulenzi kyekimukwatako. Ate bwe kituuka e Kalangala ne kisukka kubanga akawuka ka mukenenya kalidde abantu abakulu bangi. Kati osanga abaana abasinga nga bamulekwa ku myaka emito aye ne bafuuka abakulembeze b'amaka ku myaka emito. Akati ate abamu abali ne bajjajja ne ba anko ne bafuna obuzibu obufaana bwe buto nti omwana bw'abanga abadde agenza okufuna obujjanjabi, tugeze nga ku bulwadde bw'ekikaba, n'agenda ku ddwaliro, kyetwava tugunjawo programu eyo nga tulina aba UNFPA nti omwana yatuukanga mu kiseera wayagalira okufuna obujjanjabi ng'ali mu ddwaliro n'abeera mu layini y'omu n'omuzadde neyiba. Kati aba akyali mu layini avudde ku ssomero ayina ekirwadde ky'obukaba, ayagala bakimujjanjabe kuba bumutuuse bumulumira. Kati ate ne kikulaga nti ono neyiba ali mu layini n'omwana mu ddwaliro akubira omuzadde kanti owange Ibula yabadde kinga mulaba mu layini kyokka y'omwana yebbiridde ajja akoleki. Ate kati ayogedde nti nina obulwadde obufaana bwe buti mu bitundu byange ebyekyama oba obulwadde bw'obukaba. Kuba okimanyi mu myaka gy'omuntu omukulu bw'omugamba nti obulwadde buli wano amanyirawo.
nti wateeka okubaawo ekintu omwana kyakoze kale ekyo nekibeerawo bwe kito kati kyetwava tuvaayo n'embeera tugiyita youth friendly corner bwe tuweera youth friendly services nti omuvubuka tuteekawo ebyemizannyo ebyenjawulo omuli MDD oba ebyemizannyo nemubamu nebya sports nga pool table n'emizannyo gy'obwongo mweso draft chess ne cards eziriko message nti kati ye bwava ku ssomero twasomesa abasawo abakola ku nsonga z'abavubuka ne ba counselors betuyita ba peer educators nabo mwe bali kati omwana bwava najja namanya nti yeetaaga okufuna obujjanjabi obwo ffe tumukwata yajja buzina jingira mu youth friendly corner mukono eyo bwajjayo n'azanya emizannyo gye kati kitegeeza gwe amaze okukyusa obwongo amulaba tojja kugamba nti aze kukola ki kumujjanjaba n'afuna omukisa ogwo n'abuulira peer educator munamugaa nti omanyi kansala nti tuzanya naye wano wannuma wano wewati oba bwenfuka amazzi mugiramu omusaayi oba nsiibwa oba bwenamugaa nti tofaayo ate clinic officer abeerawo n'amuaccessingira clinic officer n'amumuwa bwamumuwa n'akola ku nsonga ezimuluma n'eddagala n'alimuwa n'adda ku muzannyo n'azannya bwafuluma bw'atyo ogamba abadde bazze kukola ki kuzannya bya mizannyo kituyambye nti abavubuka bangi bavuddeyo ne basobola okufuna obujjanjabi mu ngeri ey'omukwano wano e Kalangala era ng'ekintu ekyo twakikola ku centers 2 Kalangala Health Center 4 waliwo youth friendly corner yaffe ne ba peer educators tuweza 40 waliwo 2 ne Mugoye ku health center 3 kati awo bwe tubadde ate nga ne mu HIV mwetuli tusomesa abavubuka bya HIV condom distribution ne use n'ebikwatagana family planning kubanga tukitwala nti ffe tusomesa component yonna eya ABCD abstinence being faithful condom use n'ebigenderako byonna era ne tudemonstrate ng'omuntu bw'akozesa condom kubanga bakadde baffe tebasobola kububuulira baana kati bwe tosoboze kimubuulira omuzadde alowooza omusomesa ajja kimugamba omusomesa alowooza omuzadde yakoze eki yakimugambye kati ffe kyetwava tuvaayo tugamba nti katwefuule balumira mwoyo ne ba peer educators baffe mu kuzannya n'abavubuka ne mu kunyumya nga bawanyisiganya ebirowoozo n'abavubuka kibanguyira okukola ki okumanya nti nno ono munnanga alina obuzibu bwe buti era muyambe bwetu kuba twaba traininga twabatananinga ne Nagulu Teenage Information Center ne babanga bagenda basomesa era batera okujja ne batuleeta ne ku bisomesebwa ne balaba ne basoma obutabo ne bamanya ki omuwala n'amanya bwe ndaba ensonga ezifaanana bwe ziti ziba zitegeeza kikunze n'akulanga yeesomesa kati bw'amala okusoma gwe nojja n'omukola ki n'oyongerezaako okumunnyonnyola n'ategeera kati ogenda omumusanga nga si ye kaperooli agwebwako embeera gy'atakoze eki gy'atategedde so ekyo ne tuba nga tukikola kati mu nsonga y'emu n'ebya water safety tubikolako tuyigiriza abantu okuwuga ne tubakubiriza okwambala life jackets obutatikka bubindo okwewala okugwa mu nnyanja kwegamba abantu baffe oluusi tebeefuddeemu oba tebeefuddeeko nnyo kubanga we twatandikira programu ya water safety abantu baali bagwa nnyo mu mazzi naye ngo ekibasuulamu oli agenda n'ayambala life jacket mu lyato ly'abantu nga 40 omuntu omu ng'ayambadde life jacket ku mazzi mu lyato asobola okuwonya abantu abalala 7 ate ye n'afa mbuuza lwaki nti ye bwe bamwekwatako olw'okuba nti aba olwedde ayambadde afuuka floata nti bano bebeekwata ku ye bamunyigiriza kamazzi kunywa ate bo nga bamwekutteko kola ki kuwona era bw'osanga mu safety measures nga mbadde nga nze oyo omugjamu bwe mba nga nze nina life jacket nzeka ate mba nsinza kutuula nabo kubanga mba siri safe kuje bali naye kati tubakubiriza enkya n'eggulo okwambala life jackets n'okubalaga life jackets entuufu bazambala batya singa oba ofunye obuzibu okola otya ne babanga basobola okubanga bawonyezebwa then n'okudduukirira ng'emiriro obubenje tusomesa abantu ebyobujjanjabi busookerwako gye mwandise first aid nti kisinga kino kituukawo kiki osobola okukola tugita first aid and safety engeri gye tuli nti tuli ku kizinga Kalangala ali tuweereddwa omukisa nti naawe oliraffe olina amaka mangi g'olabye ne wetubise tulabye amaka mangi enkuza y'omwana ku kizinga eri etya enkuza y'omwana ku kizinga oluusi awamu otuukawo n'obasaasira kubanga obuzibu bwe tukyalina nti amaka abantu olwa pulojekiti y'ebinazi abamu bagenzi batandika okuzimba naye abantu abasinga bw'ogenda mu bizinga abasinga nakuno era ku Main Island bakyaliko nti obasanga nga ekisenge ly'eddiiro
oluusi nabamu n'obusuuka obwawula tebuliimu. Bw'afuna ekinene nnyo taata ne maama bali kukomerera ekitanda ekyakomerero kimanyi bulungi. Kale ate abaana bwe baba tebali wansi bali wano mu maaso. Ate obwongo bwe buyita ebikolwa eby'abantu abakulu abamu bajja batamidde tebajjukira ki baana. Kati abaana ne babanga bakola ki balaba. Kati oluusi n'osanga obuzibu nti bw'oba okyogerako bodi ng'olowooza nti takimanyi naye ekiro yabadde akola ki. Kati ne taata ne maama tebamanya nti bakabasaanya abaana. Ate oluusi abakyala okugaana kwabwe kutono nnyo. Omwami azze atamidde amugwiridde tasoose na kulowooza ku baana n'abikola n'abaana balaba maama n'asigala okuswala naye nga tena bwana agamba abaana balabye naye tewe ekyakukola. Ate oluusi abamu asobodde okufuna ekisenge n'eddiiro era osanga yayawuzaawo mbaawo ng'ezimu nkadde oba luveera ng'era omwana asobola okukola ki. Abaana b'ennaku zino bali shaapu nnyo nti oluwulira embeera yonna erali ya bulijjo ye tekimugaana kudda mu katuli alabe. Era enkyo abamu obasanga bakola ki banyumiza bannaabwe naye mu kunyumya omwo bayinza okwagala okukola ki ogezaako. So nga ne tusanga nti embeera eyo ekyalimu tetuyinza giwakana tugiraba naye tugezaako mu mirimu egy'enjawulo gye tugenda twogera nabo ne tubalaga ebikyamu ebirimu n'omulaga essuubi ly'obulamu ng'asukka wano waalaba kati olwaliwo kubanga waliwo okubeera nga obwongo bwesibye kulaba awo naye bw'ofuna akufuuwako enfuufu n'akulaga enkya n'akulaga ne gye bulijja mu maaso emyaka nga 10 ofuna okusoomoozebwa n'olowooza nti wandeetaaze n'okola ki n'okyusa mu bulamu. Naye nga enkuza y'abaana tusaba nti abazadde beeyongeremu naye ate olugendo basanga abamu era abatuusa ebizibu ku baana ate era ate abeefudde nga bakeeyateeka oba baabalekera kuba abazadde abamu bakoze eki bafudde. Kaate bafa ono amututte bw'amala omuteekamu obusentesente bwa n'amuliisa n'aginjimukamu bw'ati ate n'amulaba kifaananyi kirala naye ng'ate jjukira n'oyo amulaba mu kifaananyi ekyo ate amulina oluusi naye ate mulwadde wakabuka gamba ne tubeera mu generation efaana bwetyo naye nga ebimu oluusi tubisabira oluusi n'oteekawo ky'osobola naye tuyinza kukifiirako. Omulungi wa program Twejanjabe nate tuli bataka ku district ekalangala naye nga tuli ku Bugala Island. Mulabi wange omulungi we twogerera kati nga tuli mu office y'omu ku mwami akulira abakozi ku Bugala Island. Agenda kubanga ate atubuulira embeera Bugala Island gyerimu. Abasinga bwe tujja ku kizinga kino tulowooza nti tuli kalangala naye omwami ono atugambye nti kuliko ebizinga 84. So ekimu ku ebyo kwe tuli ng'ate kati tuli bataka ku Bugala Island. Tugenda kubanga twogera naye nga tuwendowooza ye ku bintu eby'obulamu ku by'obuyonjo ku mbeera y'abaana gye bakuzibwamu ate n'ebintu ebirala engeri gyali nti awangalira mu kifo kino ajja kubanga ate atunnyonnyola era nga atubuulira naawe ali eyo obeere ng'ate omanya kubifa ku Bugala Island. Sebo tusanze okulaba ku program Twejanjabe. Twesimye nnyo omulabi waffe yali egadde okumanya amannya go weewaawo n'amayinja go mu kitundu kino. Twayanziza Asfa amannya gange mpitibwa Gabriel Atama nga ndi musajja wa Kabaka okuva mu Arua. Twesimye kusanga kujja muno mu Kalangala mazeyo myaka 2 nga mulimu gw'enkola baguyita mu Luzungu Chief Administrative Officer mu Luganda bakitwandiise akulira abakozi. Kati mulimu wange omunene gwe kulaba nti abakozi baffe bonna bakola emirimu mu ngeri gye basaana okukola mu mateeka bufunze ndoza emirimu gyabwe. Embeera y'omwana omuwala eri etya ku kizinga Bugala. Embeera y'omwana omuwala okuva nga akula tutera okuwulira nti abaana abawala baba bakatandika okusuumukamu abasajja babatawaanya ebintu bwe bityo. Gwe ng'akulira abakozi ku Bugala Island embeera eno ey'omwana omuwala eri etya ku Bugala Island? Kakati okutwalira Kalangala nga bamumanyi district yanjawulo oba ku district endala lwakuba mu Kalangala muno ekisooka tuli mu bizinga district endala ziri mu lukalu naye ffe tuli kuki mu bizinga. Kakati obulamu obwa bulijjo obw'omuntu abeera mu kizinga kiba kyanjawulo. Kyanjawulo kitya? Kyanjawulo lwakuba kati bw'oba oggyeko eno kino ekizinga ekinene ekya Bugala
abasinga ababeerera mu bizinga mu myalo. Tuna emyalo mingi ate amagombolola gali 7. Kati kisinga kino ekinene tulina amagombolola 2 kyo tetwanagambye 3 naye nga eryokusatu town council wano wetuli etubeera ne Bujumba bwe mwayisenga mujja amine Bugoye bwe mwayisenga mujja ne tubeera ne Bujumba eno nga ku ssaza. Kakati mu kisinga kino ekinene tetulina bizibu bingi. Bizibu biriwo naye nga si bingi nnyo. Children lead normal lives, obulamu bwa bulijjo. Abaana ab'obuwala. Of course oluusi tufunayo information nga bw'ogambye. One, some parents don't handle them properly. Nga weesanga nga omuzadde takutte bulungi omwana we oba abaana be. Naye nga once in a while tufunayo information nti waliwo maybe something like rape. Biseera ebirala betufuna oluzungu baluyita what? Disagreement babwejjeko defilement kubasobyako. Naye nga Fenga district tulinayo ekitongole kyaffe department ekola ku nsonga eyo nga batannyo okutuyambako okulaba nti singa wabaawo obuzungu obwo bayingiramu nebabatlesi ne balondala kundi ekizibu ekiri. Tweyanziza ku nsonga yaffe endala tutera okumanya nti ku bizinga oba ku bantu abatera okuwangaalira ku mazzi engeri gyetubeera nti abantu bangi ng'ate ennyumba nazo ziri so packed abaana batera okubeera nga naddala abaana abawala tutuganye n'abalenzi babakabasanya babakwata naye naddala statistics ziraga nti abaana abawala be basinga okukabasanya. Ku nsonga eyo ku kizinga Bugala eryekyayo okukabasanya abaana. I think it is ensonga eyo tulinayo nga bwe nkugambye oluusi tufunayo obuzibuzibu ng'obwo naye nga mbadde njagala kubawako ekifaananyi mu disitulikiti zonna mu Uganda nze tukimanyi nti abakazi the female sex be basinga obungi si bwe kiri naye kati bwejja eno mu Kalangala it is the opposite. Abaami be basinga ki obungi bw'abantu bonna oba tuta abaana abantu abakulu mu kizinga kino mu district eno tuli 5,300 which is the lowest. Naye nga mu abo abaami basinga ki obungi naye kati ate mu baami abasinga obungi ate bavubuka. Kakati ekizibu wekijjira where we get the problem bw'ogenda mu kizinga katugambe otutte Bubeke egombolola ya Bubeke ojagendeyo mu mwalo bwe bayita Namusoko bw'otuukayo ojja kusanga nti abantu abasinga basajja bavubuka. These are the fishermen. Kakati edda nga wakyaliwo ebyennyanja nga bikyali bingi. These are people who had a lot of kyetuyita mu luzungu disposable income. Sente bazirina ezaabwe za kulya zijja. Now when they will get the money nga bafunye sente bagala bazikozese bazirya kivubi ng'enjogera bwe. Kakati osanga nti abantu abo bakosanga ku sente ezo n'abaana abawala abato others nga bava muno naye abalala nga bava mu bitundu ebirala nabo bajja mu lwakuba nti baagala katale ate akatale bafuna mu bantu bano naye nga ffe nga gavumenti we have not been sleeping. Ku nsonga endala gye nja okubuuzaako eriso kush of recent sigendako wakikwesanga kyakulabirako lwansonga weewaawo kyabaddewo mulabibwanga omulungi omwami yakulira empisa omukulu Rokodo yafunye obuzibu ng'ali ku kazinga kano mulabibwanga omulungi watujjanjabi batugambye ebizibu bingi nti abakyala abamu bafiira mu maato abakyala abasinga tebatuuka amalwaliro nga bagenda okuzaala oluusi n'amafuta ga ambulance gabula naye omwami eno bwe yafunye obuzibu ne bamutwala ku ddwaliro ne bigaana balese helicopter yatuuse mu dakiika 15 mulabibwanga omulungi engeri gyenina omwami ono nga yakulira abasawo wano nsaba atubeere ng'ate atusoosowaliza ensonga eno nti kituufu nti omuntu bw'afuna obuzibu bwefunye ano accident bwe bigaana mu Kalangala waliwo ka helicopter akanantuusa Entebbe oba weewaawo okuntuusa mu referral hospital e Kampala. Ensonga eyo eri etya nti omuntu bw'aba afunye obuzibu tugeze tubadde wano nfeiti nze ngudde eri kigaanye mu Bugala mulinamu enteekateeka nga bwe yabaddewo eyaka helicopter ne mukayita mangu nnyo ne kantwala
Vunde ya tugwako juzi incident yo yali accident emergency si kintu kya bulijjo ekibeerawo naye nga in brief tutera kubeera ne referrals oluusi tufuna abalwadde nga bali bubi nga bali eri mu bizinga eri mu bizinga mu magombolo agali eyo tutera oluusi okufuna abantu abatasobola okuyambibwa ku level eyo ne babaleeta eno oluusi tubakolako wano ku level yaffe health center for oluusi kigaana naye kati nga ffe nga district twa council yaffe yayisawo ekiteeso ne tukula ambulance ndoza tuli one of the few districts abalina ambulance ate sente zino twakoza sente zaffe za bulijjo gyetuyita local revenue naye nga challenge gyetutera okufuna erimu okuteekamu amafuta tetulina sente ezimala okuteekamu amafuta lwakuba kati referral hospital yaffe bweba nti wano bigaanyi tugenda Masaka. It is not easy nga bwe nkugambye oluusi twetaaga amafuta. Sometimes biseera ebisinga tuteekamu amafuta mwesondamu amafuta ne mugateeka tujja mu budget yaffe ne tuteekamu ate apart from fuel obwejjeeko amafuta tufuna ekizibu ekyaki bwana abakozi baffe tulina okubawa allowance wabeerawo abasawo wabeerawo driver kati ebiseera ebisinga tubayambamu ne tukola ki naye kati juzi twagenda okutuula bwe twatuula mu budget twagenda okulaba abazibagali nti tetukyalina sente bulungi kati ne tugamba oluusi omuntu oba nti ali bubi nnyo tuyinza omuyamba naye nga abantu abulijjo oba nti tali bubi nga sente alinako asobola kukolako contribution alinako asobola okuteekamu we encourage them to do that kyetukola kati juzi omukulu minisita Lokodo yali azze mu nga obumanyi twalina emisomo workshop ennaku 2 so he came the day before. Unfortunately lunaku lwennyini era tugenda kutandika misomo gyaffe n'alwala kumakya ennyo kati Commissioner of Legal Affairs Madam Ruth nankubira esimu kati kyenakola nakwatagana n'abakozi baffe bonna ne bajja ne tutandika omukolako ekyomukisa omubi bwe bagenda omukebera basanga nga pressure eri waggulu because a normal person abeera ne pressure is it 120 to 90 to 80 nga bwomanyi naye pressure ye yali erinnya ngeri ku 170 kati omusawo waffe Dr. Florence bwe yamukebera n'alaba nti ali bubi n'agamba nti tulina okukola mu bwangu okulaba nti they find a way of okendeeza pressure to come back to normal nga tebanaba kutandika omujjanjaba dizi normal medicine ne tumujjayo eri we yali eri ku beach etumuleeta wano ku health center for kizibu ekirene kyetulina wano nga Kalanga the highest level of hospital tetulina health center for tetulina district hospital ate ekizibu ekibaddewo ekiseera kiwanvu the last time the president bwe yali wano I think last year in World AIDS Day bwe yali wano bwamutusaako ensonga eyo n'agamba nti atuwadde naye nga bumanyi process bampanvu so mu bufunze eyo naye nga health center for bagezaako nnyo actually as opposed to other districts Kalangala tuli bulungi lwakuba kati mu health center for eno we have around 4 doctors which is very rare naye nga ekizibu ekiriwo the medicine we get is not enough lwakuba health center for budget yayo ntono nnyo is very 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 little ne allocation gye bafuna kuva mu national medical stores kati eddagala lyetufuna liba ntono nga tusobola okutwala abantu mu kaseera ako konna mu kooti yonna era nsaba onyambe oyise wano ku program twejanjabe kubanga abantu bangi abagiraba nsaba oyisewo okusaba okwo nti babongere ku ddagala babongeze ku bikozesebwa ate weewaawo abaterewo n'embeera y'okubanga mufuna amafuta njagala kutuusa omulanga ku gavumenti yaffe yawakati okutandika ddala wa mukulu wa nsi pulezidenti waffe omwagalwa ennyo neba minisita mu kitongole kya byobulamu Ministry of Health tubasaba mutukwatireko Kalangala wano twetaaga ekisooka twetaaga district level twetaaga district hospital ekyokubiri twetaaga ambulance ez'amazzi esobola kukola mu mazzi water ambulances esobola otuyamba okutuleetera abantu baffe okuva eri mu magombolola katutwale nga mazinga wala nnyo actually wano etwalako
tumaleyo nsaawa nga 2-3 nga tukosagana amaato naye nga singa tufunayo ambulance ngeri modern ngeri high speed tomanya oyinza kwesanga nga obulamu bukyuse nnyo.